Gareth Nakawe singa wa miaka 18 omtuza mu district yecho teda mugombolola ye Kakuto ali mukulu ajana oluvanyuma lw'abantu abatannategeerekeka okumuyira amazzi agookya omubiri gwonna. Omukyala ono gwe tusanze mu ddwaliro ekkulu e Masaka ng'azze kufuna obujjanjabi ategeezezza nti yayokebwanga ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogwokubiri omwaka guno ku woteeri emu ng'eneesangibwa mu kabuga akamanyiddwa nga Chapa mu disitulikiti y'ekyotera. Teri ngankutama yasala nyana omukazi n'anjira amazzi abanja kyasibwa maanyi. Nakawe singa mchisera chino alimbulumi obutagambika agamba nti olunaku lwe bamwokya yali akedde kukola nga mukusooka yalowooza nti mukama we ye yamwokya oluvannyuma lw'okumuteebereza nti amwagalira omusajja. Oteebereza mukama wange mwali mufaaki yali agamba mukwanira bbaawe nga simu ekigo. Nakawesi yayokebwa oludda radio nga yakosebwa ebitundu by'ekyama, omukono, ekisambi, olubuto n'omugongo. Mu ngeri emu ategeezezza nti kati emyezi kumpi 8 omuliro gukyamuli munda ng'awulira obulimu obutagambika nga kati n'ensimbi ezimujjanjaba tazirina oluvannyuma lw'abasawo okamutema nti yeetaaga obukadde 12 okusobola okumujjanjaba. Mama wa Nakawe singa yarest Nakafeera agamba nti ekyatuusibwa ku mwana we tayinza kukyerabira olw'okubonaabona kwe bayiseemu. Omwana yajja naye omwana nali waka, omwana najja n'antegeezaako n'agamba omwana ayidde nitukwate kubo nitugendayo nitusanga ng'omwana afunye obuzibu. Nitumulurako nitugenda mu ddwaliro e Kakuuto. Kakuuto nitugamba nibategugamba tujje wano era nitujje wano. Agaseko nti n'ensimbi tebakyalina nga poloti zonna bazisinzeeko ekiddako tebakimanyi. Obulwadde bukyagaanye tanawona tanatereera kyetaaga obuyambi. Kyetaaga obuyambi bw'ekyamazima tukyalina buyambi ebintu biweddeko tubitunze biweddeko tuwakyaliyo yadde akantu. Ye taata w'omwana ono Victor Kawooya asabye bazira kisa okumudduukirira mu ngeri yonna. Nsaba abazira kisa banziruukirire banyambe. Mwana wange ni Pastor Aaron Mugisha era nga yesezaala wa Gareth Nakawesi agamba nti naye kati atuuse wakoma oluvannyuma lw'okusaasaanya ensimbi ezisukka mu bukadde 7 nga kati ayagala abazira kisa bamukwatireko. Sobodde okujjanjaba, sobodde okwetaba bo, sobodde okola buli kimu kyonna 1,000,000 ziweddewo kati twamukomezaawo mu ddwaliro kati ate obuyambi obusabibwa wano wonna nawo tebusoboka. Sete basaba 12,000,000 emmaaso we tusobola okusimujjanjabisiza tetulina buyambi. Ono asabye omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni, ababaka abakiikirira ekitundu kya Kyotera, Mama Fiina, abasumba b'abalokole n'abalala badduukirire embeera eno. Gezezaako bambi basinze ebibanja byabwe ebintu byonna biweddewo kati amagulu galemadde, emikono giremadde, ali paralyzed ate yayokebwa nnyo omuliro ne gumutuuka buli wamu wonna gwamutuuka. Kati tusaba obuyambi abasobola okutuyamba tusobole nti okwongerayo omulwadde oyo mu ddwaliro. Ba Mama Fiina, Musumba Bugingo, Musumba. Nze Shamira Nagawakra, STV Select, ey'enjawulo.